Ki Kyagulanyi agenda kutuusa ekiseera ekyejjusa, agenda kutuusa ekiseera abantu bamukuba amayinja ne mu Uganda aveemu. Kyagulanyi agenda kumaliriza ng'ali Bulaaya gy'agenda okufiira. Nze nkubuulira amazima, wano bajja kuleeta mayiti nga bamusabira wano e Gomba. Kyagulanyi abantu bagenda kukyawa Kyagulanyi atuuke n'okuba nga takyasobola yadde kuva mu motoka, n'emotoka ze ezo zitayitibwamu masasa zitunde, n'ebintu bye babikwate babitunde basasule abantu be yakolako ebikolobero. Nze kubuulira amazima, akoze ebintu ebitaliiyo ebitasaana. Abannayuganda bafudde abataliimu magezi. Juzi yabadde eyo gyagenda ino, walabyeyo abantu, walabye nga babiteeka ku mutimbagano, walabye abantu mu mambuka ga Uganda hey, gyeyabadde walabye rale, yabadde nabo, walabye rale rale wazirabye N'ekirala engeri gy'alwanyisizaamu banne bampuuga bagundi no, owa Eastern Revolution yani General Bigirwa, baani bonna engeri gy'abayisizaamu, olowooza abantu tebakiraba? Toyinza kugoba Bigirwa n'ogoba Mpuuga n'ogoba Joyce Baagala n'ogoba gundi Bashir Kazibwe, Tebandeke temukwatagana, Rwanga temukwatagana, ow'Entebe temukwatagana, kwegamba ye yajja kugoba bugobi ani gwe yagaseeko. Kaye byonna byonna abikola ng'akozesa obuyaaye. Ajja njogereko waisa, ojja njogereko nze nkulage, tosobola kunjogerako nze, ojja njogereko amanyo nga yiwe nze tugume. Omanyi bwe twagira ekibiina bwe bakiba, Ssenyonyonyo yagamba nti ffe tuli ki, nti tuli bakyereeta, we are masqueraders. Yakyogera era namugamba Ssenyonyi olunaku lugenda kutuuka ojje ng'ofukamidde. Ssenyonyi ojja kufukamira singa weefiisaamu eddakiika ezo ne balanga ekirango nti Museveni yafudde, n'omala ovaayo n'otambula mu helicopter n'olaba ku nguudo abagenda okusooka okweyiwako, w'ogenda okutegeerera Abaganda. Oba olowooza ogenda babuzaabuza nti weetonze, bali baakukyawa, Muganda akukyawa. Wano ng'abantu kakadde kalamba kaafa wali erweru, n'okwata n'obuwanga n'obuteeka ku katandaalo abantu bajje balabe beerolere. Wano nga bakusonyiwa, mwalya emmere, mwalya amatooke, mwalya lumonde n'ente ne muzirya wano erweru, buli kimu kyonna kyonna mwali muzizaawo, yadde ebintu by'abantu n'okutuusa kati. Abaana mwamubajja mu ssomero ne mubatwala mu buyeekera, tebasoma. N'amujasi bwe mwabatwalamu, bwe mwamala ne mubagoba, bali waka bali kuba matafaali abalwana nga obakusonyiwa. Wano bagenda kukuba mu kulayira, bagenda kukubamu oluyimba lwa kika 10 n'ezo nga bakuvumirira. Nnyo olunaku olwaleero nkubuzaako nti osiibye otya? Afunye okusomozebwa, nkusaasidde nnyo. Ase otuuka ku buwanguzi, na Gideon Tugume. Muzukulu wa Ndereya Gakyalo okuva Emijera, Kakuru Town Council, Hama County, Ntungamo District. Ndi wano ate ne muganda wange, ndi ne muganda wange Matiya, bwe tugize ne tujja tusobole ekintu ate kukitwala mu maaso. Njagala kubalamusaako basebo ne banyabo abatulaba abalungi nti muli mutya? Ndudde okubeerako kubanga Matiya ensonga zamusobako okufuna akamwanya akandeeta wano oba nga akama endogoyi, so ati mu mbeera z'okubula akamwanyi yanvaako n'asigala ng'aleeta Siraje Lubwama, kubanga yaawo ndowooza waasobolera. So n'olwekyo naye kakati ntuuse, sebo, nsanyusa okubeera naawe wano. Naffe tusanyuse, bwana Tugume. Amiina sebo. President w'abawejjere. Amiina sebo. Abawejjere bagamba batya? Abawejjere gye bali, bali bubi, naye nga batwala bagenda mu maaso. Abasula ebweru we bali, abasula mu buyumba obutaliiko madirisa gye bali, abasula mu musubi gye bali, abasula mu buyumbayumba obutonotono nabo gye bali. Kwegamba mu mbeera gye tuyitamu yeeyo. Waliwo abakolera abagaga, abagaga ne babatasasula, nabo gye bali. Ate waliwo n'abeekozesa nga bawejjere, nabo batambula ensonga bagenda mu maaso. Tugume, omanyi tuludde okulabagana, nsonga mpitirivu eziyiseewo. Nsonga mpitirivu, nsonga mpitirivu. Tulabaganye leero Namugongo. Omanyi nadde nkusuubira Namugongo, naye bwe nkusanze wano ne ŋŋamba Tugume abawejjere tabawerekedde genda Namugongo. Nze sigenda Namugongo, sigenda Namugongo. Effujjo liri eri, abantu bateekawo ekintu kyabwe kyakufuniramu ssente, kyakubbiramu. Ekintu ekyo kyandibadde kiyamba ab'eŋŋanda, abantu abafiirwako abantu baabwe, ne bajja bali ne basonda ssente ne bawa bano ab'eŋŋanda ne bagenda ne babaako kye bakola, kale ne wasigalawo entonotono ezirongoosa ekifo, naye ne bagenda. Naye munnange bamala okukikwata, ba bishop bwe bazitwala, bo batambuza motoka kuva gye bavudde okutuuka ku bigo ebyo, ate abawejjere ne batambuza ebigere. Kati bo bagamba nti emikisa ndowooza tebagyetaaga. Abawejjere be bagyetaaga. Bo tebagyetaaga. Ne batuuka n'okugamba nti ffe tukuumibwa Katonda wa Isirayiri, bo bakuumibwa abantu ba bya bulaaka, abasirikale n'emmundu. Kwegamba baafuuka bazibu nnyo. So kakati nze nyinza okutuuka eri nenkwatibwa obusungu, oli naaba nga aleese akagaati nemuyiwa amannyo ne bagamba nti ate nakubye bishop. So kati okwewala ebizibu nze sigenda, oba okitegeera, obyesonyiwa. Eyo Namugongo eyo gy'olaba teyali yakujaganyizaamu abantu kubeera awo, yandibadde yamiranga, kubanga omusaayi gwayiika abantu 56 bafiira awo. Mulimu n'owenkole gwe bayita Rugarama yafa, yatendwa ate waliwo amwogera, tewali ayogera, naye yali azze kulunda nte za Mwanga, naye bamutira awo, era bamuteye naye ali awo. Kakati olabira ddala nti tuba tukola ki, bye tuba tukola tebirimu magezi. Naye ne Mwanga yennyini ne muzukulu wa Mwanga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda aliwo kati teyeetondanga nti bannange jjajjange yatta abajulizi, yatta abantu, n'olwekyo neetonze tugende mu maaso. Wabula kati bo bano ba bishop bo bagenda bugenzi, bagenda bugenzi n'ekitiibwa kya Buganda bakikubira wali, naye nga batebamanyi nti abantu baafa. Omuntu okufiirwa omuntu we si kya bulijjo. Muleme okugamba nti bali simanyi bajulizi bajulizi, anaye ayagala kubeera omujulizi oba ayagala kuva ku nsi kuno kweno ensi ewooma bweti, abantu beetaaga kubeera ku nsi. Naye bali bateekawo ekibiro kyabwe we bali, we bakolera ssente, we bakolera bye baagala, we baferera, ebirala tobabuulira. Nze nabatta nabavaako, nze sola genda nze Namugongo. Tugume otujjidde olwaleero ebintu naye bikyuse nnyo. Lwaki? Nale ndi ku mutimbagano nti scrolling, Kyagulanyi naye yali n'agamba abantu bana emboozi za Man U n'Arsenal za bafala, naye abaana bali mu kuvuma principal ekitaaliwo. Biki ebikyuse bireetedde abantu abaana ba social media okuba nti basobola n'okutunuza eggaali mu principal? Baali omanyi bwe yeetuuma principal, abantu ne bagamba nti kirabika kyagenda okukola kyamaanyi. Yayogera n'okwogera nti oyo Museveni, nti mwaka mulamba nga Museveni akyali mukulembeze, ŋŋenda mujjako, n'okutuusa kati tamujjangako. Nebyakola byonna bikulaga nti akola bya kibogwe. Kati yagenze n'ayisa ekirango n'akiyisa mu mawulire, n'atakiyisa ku mikutu gyabwe gya bulijjo, n'akiyisa mu mawulire ng'amanyi nti abantu bwe babeera ku social media, babeera ku WhatsApp, babeera ku YouTube, babeera ku TikTok. Teyabitaddeyo ne babiyisa eno basobole okuyita eno babo bakole ebyabwe nga bano tebategedde, era ayitemu nga tavuganyiziddwa. Era bwe byagenze mu maaso, basigadde bagundi, basigadde balubongoya, abasenyonyi bagenda mu maaso ne principal asigadde. Kati abantu bulijjo abakuba enduulu, ba foot soldier abandifunye ku bifo ebyenkizo bonna abasibidde bweru. Kakati oyo mukulembeze wa kika ki? Kyagulanyi agenda kutuusa ekiseera ekyejjusa, agenda kutuusa ekiseera abantu bamukuba amayinja ne mu Uganda aveemu. Kyagulanyi agenda kumaliriza ng'ali Bulaaya gy'agenda okufiira. Nze nkubuulira amazima, wano bajja kuleeta mayiti nga bamusabira wano egomba. Kyagulanyi abantu bagenda kukyawa Kyagulanyi atuuke n'okuba nga takyasobola yadde kuva mu motoka, n'emotoka ze ezo zitayitibwamu masasa zitunde, n'ebintu bye babikwate babitunde basasule abantu be yakolako ebikolobero. Nze kubuulira amazima, akoze ebintu ebitaliiyo ebitasaana. Abannayuganda bafudde abataliimu magezi. Juzi yabadde eyo gyagenda ino, walabyeyo abantu, walabye nga babiteeka ku mutimbagano, walabye abantu mu mambuka ga Uganda. Hey, gye yabadde walabye rally? Yabadde nabo. Walabye rally? Rally wazirabye? Bazitaddeko, bazitaddewa wa wa? Kati bw'olemererwa okuteekayo okulonda ng'abantu bandyeronzeemu, gwe n'obireka noti kati lwaki oteekayo buli obwogenze gy'ogenze, kubanga bino bye bikulu. Njagala tutandikire lwaki abaana olwaliro bayisa mu Kyagulanyi. Anti bamutegedde, bamutegeera, bamutegeera. Ekisooka mukodo, tavaako yadde 100. Okitegeera, abantu bafudde, tabawa yadde 100. N'abagenda ewuwe olaba ne Eddie Mutwe yagenda, bagenda okugenda omusiba ng'asula mu buzigo, nga tamuwanga akasente kugula kayumba. Kati omuntu ali kulukusejere atasobola kugula yadde ennyumba ne bamutwala mukomera, ne kakati gyali ye yagenzeeyo mulaba, simanyi oba yagenze addeyo, addayo lumu, agendayo lumu. Naye byonna byonna n'aleeta bannamawulire bamuswaze ewuwe balabe obuyumba. Okugenda ewa Eddie Mutwe omanyi wafaanana oba ng'ayingira ttooyi, naye yatwala bannamawulire balabe. Oyo mwana alina omutima omubi. N'ekirala, engeri gy'alwanyisizaamu banne bampuuga, bagundi, owa Eastern Revolution, yani General Bigirwa. Baani bonna bengeri gy'abayisizaamu, olowooza abantu tebakiraba? Toyinza kugoba Bigirwa, n'ogoba Mpuuga, n'ogoba Joyce Baagala, n'ogoba gundi Bashir Kazibwe, Tebandeke temukwatagana, Lwanga temukwatagana, ow'Entebe temukwatagana. Kwegamba ye yajja kugoba bugobi, ani gwe yagaseeko? Kaye byonna byonna abikola ng'akozesa obuyaaye. Ku luno olubuyaaye bwe yakozesezza ng'agamba be beeronzeemu bokka babe bali ku executive, abantu babirabe, abantu batandike okutegeera Kyagulanyi yaani. Alina omutima oyo omwana, oyo omwana alina omutima omubi. Alwanyisiza Mpuuga okulaba nga Mpuuga akola ki, ng'akozesa bagundi bavume Mpuuga, bagundi bafuuti soja bono gundi yanono ow'omutwe oguli bwe guti oyo wa mutwe ate waaki ajja njogereko Waiswa, ojja njogereko nze nkulage, tosobola kunjogerako nze, ojja njogereko amanyo nga yiwe nze tugume. Omanyi bwe twagira ekibiina bwe bakiba, Ssenyonyonyo yagamba nti ffe tuli ki, nti tuli bakyereeta, we are masqueraders. Yakyogera era namugamba Ssenyonyi olunaku lugenda kutuuka ojje ng'ofukamidde. Ssenyonyi ojja kufukamira, Ssenyonyi ojja kufukamira. Wafuna kyabwerere nolowooza nti omaze, olowooza okuzimba obuyumba obwo wozimbye kyekikulu ekiriwo. Abantu no nga bazimbye amayumba, abakolanga mu gavumenti y'Obote webali oba ya Idi Amin, abakyora abaalinanga ebintu wa eno eno ekololo amayumba bakyagalinayo. Ssenyonyi wegendereze, wetwala empola, watuvuma tekyavaamu n'okutuusa kati tukyakijjukira, naye ojja kujja ng'ofukamidde ne mwereete wa Kibalama. Kibalama singa afa kati Mukama amusaasire, ne mulinyayo mujja kuvaayo nga omusaayi gutonya. Mujja kuvaayo nga omusaayi gutonya ng'abamu n'amanyo temugalina. Mwatuvuma ne mugamba abo tebalina kye bali, bamasikareeda. Gwe Ssenyonyi gwe, gwe bisekyezi, gwe bisekyezi gwe n'otuyita mumasikareeda. Gwe wali omanyi okukola ekibiina ky'ebyobufuzi, wali okikozeeyo? Akati waayo asalako ati yeeyambaza bugundi totuleetako. Fe abasajja ffe twatoba edda, tumanye ebigenda mu maaso. Abantu muli mu kubalimbalimba. Mwandireese okulonda ne kubeerawo, ne babeerawo eyeesimba ku Kyagulanyi, ne wabeerawo eyeesimba ku gwe Ssenyonyi, ne wabeerawo eyeesimba ku Rubongoya, ne wabeerawo eyeesimba ku Katana. Akati mwayisiza eno bwe muti, mugalire abantu ebweru, mubiguleewo abantu bagende babeesimbeko, mulabe oba onoddamu kubeera omwogezi w'ekibiina, oba mufumbiro oyo anaddamu kubeera mwogezi w'ekibiina. Mutu mukola ebintu ebitaliyo, mulowooza ffe tuli basiru. Wagamba tuli masqueraders, naye olunaku lw'onoofuuka masquerade ojja kujja kwegayirira. Nze nkubuulira amazima. Kati abantu lwaki mwabagaliddeyo? Oba byemukola bituufu, mugende mu kulonda, muteekewo, mukuteekewo mulabe ekigenda mu maaso, muteekewo okulonda. Nebyo bakola tebiri mu mateeka. Toyinza kulonda eyo gye bayita executive eyo n'ogironda bw'otyo, tekikirizibwa. Mutabamiruka mubalondera abakungu abagenda abakulembera ekibiina. Kati bonono n'obubbi n'obuswavu n'okubeera abajega, bo bakoze ebintu nti balonze. Mulonda ki? Katono balonze Kyagulanyi ye pulezidenti. Kale ababbi nze n'abalaba, nze n'abalaba temuli kantu. Kakati bakawera Abaganda 8 abagenda okwesimba okuba pulezidenti, ate abantu mwagala bawaani obalinga abagenda okukiikirira, bagenda okulonda, abagenda okulonda ki ono bamuyita batya owakasolya. Kati kiba kitegeeza ki Uganda gwe basooka okufulontera? Ate kakati anti kati buli omu kakati nkugambye, kakati nkugambye tulinga abagenda okulonda bajjajja bakasolya, kwa kakati Nsereko ajja, Mpuuga ajja, waliwo omulala bamuyita simanyi gundi Baale ajja, waliwo omulala bamuyita gundi Mwanje Mawejje ajja, waliwo Sewamala ajja, Katumba ajja, ajja kuba president, alina ekibiina kyagiddemu. Ogwo nogwo bagobye mu DP, alina ekibiina byawedde, aliwo kuba president. Mumubadde ki naye ogenda n'otunula n'ogaba bannange, teri muntu mulala mu ggwanga mulala oba muki oba muki eyavuddeyo nti nze njagala bwa pulezidenti, naye bano bakawera 8 bajja kuwera 20, bajja kuwera 20. Nze tombuulira nze kola ebintu ayi. Kati gundi wa Nyonyi, waliwo omulala yaze wa Kobe, waliwo omulala yaze wa Ŋŋonge, waliwo omulala yaze wa gundi wa Mamba, n'omulala yaze, bonna bali. Kati tugenda kulonda bika, tugenda kulonda ki? Kati ne Buganda badde alondako ku opposition, bagisazeesazeemu, si bagezi mululu. Kati weewo mu ngeri gy'okwegatta tugamba tukwegatte ku muntu omutu gwe twatwala mu maaso. Kati buli kubanga ne eyali gwe bagattako luli yabalaga nti ki, yabalaga nti mubbi, okitegeera, mubbi muyaaye n'abalaga gundi. Kati buli omu ayagala kwetuukirayo, ebintu babyonoonye naawe, babyonoonye, bintu byonoonese, byonoonese. Mu ngeri yoga nti bonna beegatte babeere omuntu omu, buli omu aleese kake. Kyenkugamba tugenda kulonda ow'ekika, tugenda kulonda ki, jjajja ow'akasolya gwe tugenda okulonda wakati, ow'emmamba ze, ow'eŋŋonga ze, ow'ennyonyinyanga ze, ow'egundi, bonna bonna bwe bali. Mpozi gwe oli waaki? Oli wango, oli wankima, kati ow'enkima naye waali ati mwe muli kuki? Simanyi gundi yeyeddira ki, Mpuuga waŋŋonge waaki? Ensamba. Wangabi, wangabi. Ati kwegamba tubulamu, tubulamu bannange. Jjajja, jjajja sebo, jjajja wange ow'ekitiibwa, nze nedira, nedira mpindi era ndi muzukulu wa Mazige. Njagala kusaba jjajja Mazige awo wootudde e Busiro, taata, nawe weerondemu tufune omuntu nava. Ekibiina weekiri, ngenda kubaako gwe nkiwa, nja kubaako gwe nkiwa kuba naabaliwo. Nze sigenda kwesimbawo, sijja nze mu bintu bino. Nze Museveni nga yamaze nga olaba nga nze nzija mu lugundi luno, nze siruriimu olwo, siruriimu amazima, siruriimu nze, sijja mu ebyo. Ati bano kabagende batobe, nja kubaako gwe nkiwa atobe. Nfuna mbulayo omuganda, bandeetere jjajja, ndeetere jjajja, ndeetere ow'empinda jje naffe tukikwatemu. Kakati aa, nze tugume ate kirina gundi, nze tugume naye neddira mpindi. Kati gwe onganirawa? Nze neddira mpindi ne muzukulu wa Mugalo, owulidde obadde ki? Ne muzukulu wa Mazige era tuva wano ebusiro, wano wano ebusiro wano. Ati gwe toyogera birala. Jjajja leeta, jjajja leeta, leeta naffe tukwatemu tulumbise, kubanga buli muntu yenna azze ye. Bukenya waaki? Bukenya naye wangabi. Waliwo era Bukenya naye ajje ngabi. Kati ereeta babiri, waliwo bangi, bangi. Nsereko waaki? Siwa wagundi, wakobe, wakobe. Ate abaji waliwo nabensenene, bensenene bajja. Ati muli kuki? Ati ndowooza ono afuze bubi. Owe gundi waali owe wanjovu, wagundi wambogo, wa boda nekyagulanyi n'abalala bajja. Ati tuli kuki? Jjajja ssebo, jjajja leeta, leeta jjajja ssebo w'ekitiibwa. Njagala kusaba wano, kkiriza naawe obeeko gwowandako eddusu mu kika kyaffe ekyempindi, naffe tubeere nga tugenda mu maaso. Ssaabasajja ajja kukkiriza, ajja kukkiriza omuntu waffe ow'empindi naye alumbe, alumbe ekintu naffe tomanya tuyinza okikwatira awo. Ekibiina kirina ekiwandiise, Forum for Integrity in Leadership, FIR. Tubeeko bwe tukikwasa ow'empindi alumbise, oba tuleeta Mugalu, oba tuleeta ani, oba tuleeta Kazimba yennyini ave mu bwa bishop ajje tukwate ekintu. Buli wampindi. Omanyi tubulanganya akabanga naye twali tuli awo nga nempuga ayanjula ekibiina ky'ebyobufuzi ekipya PFF, naye eri mu kukaaba, naye eyagala bagitongoze n'ebibiina ebirala. Mpuuga bagamba ze kulwanyisa Kyagulanyi. Okiraba otya gwe nga Tugume munafiiru, Forum for Integrity in Leadership? Ati ye Kyagulanyi yajja kulwanyisa ani? Kubanga bwe yali azze ate clear candidate wane, bwe yajja yali azze kulwanyisa ani? Yamulwanyisa oba yamaliriza alwanyisa Mpuuga. Kati Mpuuga nayo kajje, owulidde? Ate kati obuzibu bwazze nobwe munakola executive ey'ekimpatiira nga musibira bannamwe ebweru, obuzibu bwazze kati buli muntu gwe munaaleeta yenna ne mwagala omuleetako olugezi ng'agenda mu DF, Democratic Front, ng'agenda mu DF, buzibu bwazze. Kati balinga abava ekitalya baabo bawolekera bagenda Luzira. Gwegamba temuli, kati temuli makulu oba DA oba ki oba Kyagulanyi oba ani, naye Kyagulanyi ye yaleeta effujjo ku banne, banne omulaga era bagenda mulagako. Nkugambye Kyagulanyi bagenda mukyawa atuuse ekiseera ekyokujjako akakofiira ng'akatwalira mu kooti, ne mu kooti agenda kajjamu akatereke wansi w'entebe waatuula. Nze nkubuulira. Sinakindi kukasuula ku kkubo ne tunoonya ne tubulaba ka kano ka Kyagulanyi oba kano kabadde ka Nyanzi. Nze siri mulanzi wa gundi, am not a prophet of doom, naye nze nkubuulira amazima. Abantu bagenda kukyawa Kyagulanyi kubanga ye abafuniddemu ssente, abadde afuna 13,000, kati agamba tagendayo. Eh? N'afuna ssente kuva ebweru, n'afuna buli kimu kyonna kyonna kyonna, n'azikozesa nga bw'ayagala. Akoze buli kimu kyonna, azimbye amayumba gamukwoleka, abaganda be bazimbye amayumba, mutabani we amugulidde emmotoka 2 miliyoni, baki bonna abantu abamukwatako, naye ng'abantu abalala bali mu kubonaabona, tabafuddeeko. Ye ne Rubongoya ne Katana ne Ssenyonyi n'oyo ow'omutwe, abo bwe batyo bwe bali, oba okitegeera, bwe batyo bwe balya ssente za NUP. Naye ani omulala aziryako? Ani? Bagenda kukyawa Kyagulanyi, abantu bagenda kumuvaako. Kati bwe banabba kaadi bwe bati bonna bonna DF weeri, n'ebibiina ebirala weebiri, nabyo weebiri, n'ebibiina ebirala weebiri. Ati gwe weepanka, ate bagenda kuwangula. Mpuuga, Mpuuga genda, Mpuuga okyasobola kukuba Mpuuga? Tosobola. Aze Abedi Bwanika maze bamaze bagenda kudda, naye ngaabo baali ba NUP nga basobola okugirako NUP, kati bagenda kudda mu bibiina birala. Ebyo byonna byonna gwobireese, Kyagulanyi yabireese. Obukoddo, okweyagaliza, efutwa, oba okitegeera, obukyayi, ebyo ebiriko oyo omwana. Twabagamba ffe mulinde, mugenda mulaba, mulinde, mugenda mulaba. Naye kati yategedde obuwagizi bwagenze, yaferebbi bwagenze. Abaana kati batandise omukuba, ate kati nkubuulira, olaba ku social media bamukuba. Ani bagamba nti kati ebyobufuzi bikulemye mu bya mipiira, kuba yagamba emboozi za Man U Arsenal z'abafala. Anti kati okiraba, era ebyobufuzi bimulemye, kati ali muki? Ali mu bya mipiira. Kati awagira ttiimu ki? Anti agezaako kujja bavubuka wano kugoberera bya mipiira. Bagoberereyo ebyobufuzi, batwali tatwalize muli. Ye yali agoberera ki bwe yali mu Firebase Crew? Yali agoberera ki n'avumirira banne? Abaana abawagira Arsenal bagiwagira, okiraba? Abaana bawagira Man U bagiwagira. Juzi bagikubye, Liverpool yabakuba, wawulira bayomba? Ekyo kyaggwa. Naye gwe bakukubako akalulu ng'oddawo mu kuyomba. Va ku baana bawagire Arsenal, bawagire Man U, bawagire Liverpool, bawagire Chelsea. Nze sinana gye mpagira, teriiwo, siriiwo. Yawagira ttiimu ki? Simanyi. Anti kakati kirabika wa Liverpool, owulidde? Wa Liverpool ayogera naye bitaliyo. Naawe byewayogedde byonna bya fara, tebiri mu magezi. Ate nze kubuulira amazima, temuli. Nkugambye bagenda kukyawa Kyagulanyi, anaakiwulira emyaka ng'egyo 2, 3 egiddako kuva kati, ogenda kuwulira Kyagulanyi buli gyanaayitanga bagenda kuyisaako gundi, n'emotoka ze gy'anaazivuga n'agenda bajja zikubanga bbi. Siri mulanzi, ekyo kikugambye. Omwana gyoza abantu n'okukuta n'oyita mugundi baleme okwesimbako nti gweoyagala osigale mu kifo. Yandigudi nze yandize nemwesimbako n'olabo basobola okumpangula. Ah. Nze sebo natandika ekibiina ekyo, am a founding member. Ah, ah. Omubba abeera nakwaza nobwanakola atya? Kati akolera mu constitution ki? Ebintu ebyo yabirondeddewa? Nobwanakola ata tanajalaga, ajja kutuuka wali bamugambe noonya akabonero k'esaawa, oba biyita byakusaaga. Fe otulabira wano, ffe tetuli bakusaaga n'otugamba nti tujja kujja tufukamire, n'otugamba nti ffe tuli masquerader. Abantu abakufuna ekibiina nga wali ofuna 60,000 ku NTV, kati ofuna obuwumbi, n'otuvuma n'ogamba nti ffe tujja kujja tufukamire, tuli masquerader. Ffe abakutandikira ekibiina tumbaafu, gwani gwe gasiya ogira okusala kaata ez'abayaayi. Twakuwa ekibiina nojja n'otugamba ffe tuli masquerader. Ffe lead opposition aleadinga biki? Talina byaleadinga. Genda obbe sente zokola ebyoyagala, wasa abakazi bo wakaweza bana, yongera nobwowasa 10. Temutubuulira ffe, temutubuulira. Kubuulira batukoze bubi, naye nabamanyiira omuntu, nabamanyiira omuntu, nabamanyiira nabagamba muli masqueraders. Ffe abakwata ekibiina ntukikuwa, wali olinaki? Kitaawo yali abaddeko munabyabufuzi, amanye ebigenda mu maaso, bamaamawo. Temutumanyiira ffe. Tukuwadde omwagaanya, ogende olye ogeje amatama n'obubina. Kakati gwe oli awo naawe n'otugamba tuli masqueraders, tuli bakyereeta. Abakuwa ekibiina, ekigambo kyewayogera ojja kisasulira. Musajja gwe, ojja kisasulira gwe bbanga bw'oyagala, naye byonna bigenda kugenda mulundi ogwo. Lunaku lumu ffe tukubuulira, watuvuma naye okuvuma kwo kuli oli, oli kulaba oli kusasulira oba otuyita bakusaaga. Ffe tuli bacwazi. Kasajja gwe noyogera, "Ah, nze sibanye ndi opposition gundi chief gundi." Chief ki? Ochifinga ki? Omanyi gye twajja, ekibiina gye twava, gyemu gye twayita? Ekibiina mwe mwakibawa? Teri yakibawa. Bakifuna bati? Twali tubawadde bagende besimbewo, bakomeyo gye tuli. Bakomawo ne bagenda. Kati bino bye bakoze ebyokugamba nti bo beeronzeemu, bamaze, byebyo yenkola yaabwe bwe bakola. Kati bo bamanyi nti bagenda mu kalulu, abantu bagenda bakuba. Oyo gundi yandiyiseewo, oyo Rubongoya yandiyiseewo, anaamumanyi. Wa secretary. Eh, yandiyiseewo naade njagala yesimbewo ne Muwanga Kivumbi ayitawo, anaamumanyi. Kaneesekere omwana w'omufu, muzukulu wa Andereya Gakyalo omugenzi. Muli awo mwegiraagira, mutukoze bubi, mutukozeeko effujjo, naye effujjo ligenda kubaddira. 2026 atuuse, twagala kulaba abawanvu n'abampi. Etuuse 2026. Mukwano gwo bamuggyeyo mu paalamenti. Eh. Nalukoola. Bajja ba tebanaba bajja bajjayo, bajja tombuulira. Nalukoola yatandika okukola kampeyini nga gunda akoze eki, gunda afuge. Mulwadde. Eh, Segirinya. Eh. Ate kibi. Buliba buti, buliba buti, eh, buliba buti, eh. 2026 tugenda kulaba anasinga munne. Temugenda kuweza yadde ebitundu 5 ku buli 100 nga mwesimbyewo. Kyagulanyi tagenda ziweza, agende alabe. Luli yafuna 33. Kati ezo katagenda kudda yadde okufuna 5, tagenda zifuna. Bamemba ba palamenti bw'anaweza 15 ajje muwe enkoko. Ah, tuguma ajja baweza. Eh, eh, kale ani gwaleeta gwagenda obaweza? Ani gwonoosaaga gwe? Tugume nyaa, tugende ku Gw'osaaga. nsonga y'okwetonda kwa pulezidenti. Eh, Yeetondedde Buganda ne Bannayuganda olw'ebyasobye. Ii. Oba bye Omuntu yasobya. omuntu weetonda bw'oba olina ebibi by'okoze, weetonda. Naye Naye kye alina tugamba. ebibi byakoze. Eh, era yagamba, nze ebibi byenkoze byonna neetonze. Yagwe ejjako ne bwe munaamuwuliriza ne butamuwulirize, eh, Katonda amuwuliriza. Yeetonda. Kakati mwe abalina ebibi ebijjudde, lwaki temwetonda? Nammwe mwetonde. Tubagambye Kabaka alina okwetonda. Omuteesa, hey, ebyabajulizi ne Ssekabaka Muteesa bwe yagenda e Bunyoro n'asanga Abanyoro nga bali mu katale n'abakuba amasasi n'abata, yali yeetonzeeko? Naye yeetonde, muleme okuvumirira ono. Yadde bye yeetonze tebimala. Tewetondera Buganda ng'Abanyankole wabakola ekigenyi. Ate nga mumufunyemu gavumenti. Ate tufunyeemu ki? Tufunyeemu ki? Gwe wasalawo. Ye nze ndi ki? Kubeera ku opposition. Nze ndi ki? Nze ndi Kubeera ku opposition. Ate wa opposition, nze si muna Uganda. Bw'obeera ku opposition kiba kitegeeza genda ofe. Temutubuulira. Yeetonze, yeetondedza ab'e Kasese be yatta abantu kumpi 400 mu Lubiri. Yeetonze, yeetondedde ab'e Mukura, sipiika be yayogeddeko. Ah, eryo be ddoboozi si lya be bateeka ne bwe yatibadde nga tabyogedde, nze mbyogedde. Be bateeka mu gaali y'omuka ng'eyabata yegundi yegundi Bunyenyezi, kapite eyali Meja Bunyenyezi, Omunarwanda eyagenda e Rwanda n'afiira e Rwanda. Yetondere, yetondedde abafiira e Baronyo ne babatuuka n'okubafumba mu ntamu. Yabetondedde bonna? Si Bannayuganda? Twagala bw'oba weetonda, weetondere Uganda, tewetondera Buganda, kubanga Buganda, ebituuse ku Buganda byatuuka dda ne ku bantu abalala. Ffe ffennyini olina okutwetondera okututuusa ku nnaku eno gye tuliko. Nze sandibadde bwe nti, tugume, kubanga ndi muyivu. Mwena mbasinga, mwena abali eyo abali mu gundi bayiga obuyivu, naye kati nkoze byentuusizaako, mumpadde obutwa, munemeseza okubaako kyenkola, siweereza eggwanga lyange, ndi wano muneetondere. Nze temusobola kuneetondera, basajja mmwe. Temutubuulira mwetonda, mwetonda biki? Twagana mugende Karamoja, abantu abafudde nga mubata nga mugamba cattle rustlers, abalala bali mu makomera bavunda. Webetondere, wetondera be Karamoja, wagenzeeyo timwetonda, temulina bye mwetonda, muli mukubuzaabuza Bannayuganda. Ffe tetugenda basonyo, ne bwe munakola mutya tetujja, nobwe munakola mutya. Ate babaganda bogamba wetonda wano, tebeto tebabetondera. Abaganda bagana okusonyiwa Obote, era Obote omulambo gwe tegwayita mu Buganda, gwayita eri, ne bagamba guyite eri, era tegwayitawo wano. Nadduli ye yakulira ekiwendo ekyo. Ati gwe linda, bagenda kukubamu oluyimba lwa naddekeka kumi n'ezo 15. Abaganda wano bagenda kukubamu oluyimba dakika kumi n'ezo. 15, ate tebagenda kusonyiwa, bagenda kuvumirira. Ye singa weefiisaako kati n'olaba Abaganda bwe badda ku nguudo okuzina, ogenda okutegeerera Omuganda. Singa weefiisaamu eddakiika ezo ne balanga ekirango nti Museveni yafudde, n'omala ovaayo n'otambula mu helicopter n'olaba ku nguudo abagenda okusooka okweyiwako, wogenda okutegeerera Abaganda. Oba olowooza ogenda babuzaabuza nti weetonze, bali bakukyawa. Muganda akukyawa n'ogamba olese kabaka, n'oleeta, n'omala galeeta, n'oleeta muntu yekka, n'oleeta Mutebi, naye nga obwakabaka tewali weebuli. Naawe okimanyi weebuli, wala bwakabaka, bwakabaka n'obusalaasalamu. Oleese gundi, oleese ani, oleese ani, bwona bwona buli awo bwewasanga nga buli wamu. Kale bakusonyiwe wano ng'abantu kakadde kalamba kafa wala erweru, n'okwata n'obuwanga n'obuteeka ku katandaalo, abantu bajje balabe beerolere wano nga bakusonyiwe. Mwalya emmere, mwalya amatooke, mwalya lumonde n'ente ne muzirya wano erweru, buli kimu kyonna kyonna mwali muzizaawo, yadde ebintu by'abantu n'okutuusa kati. Abaana mwamubajja mu ssomero ne mubatwala mu buyeekera, tebasoma. N'amujasi bwe mwabatwalamu, bwe mwamala ne mubagoba, bali waka bali kuba matafaali abaalwana. Nga obakusonyiwa wano, bagenda kukuba mu kulayira, bagenda kukubamu oluyimba lwa kika 10 n'ezo nga bakuvumirira. Abali baawo bali luwuliriza lwakuba nti ekyembi oyinza okuvaako obubi n'abantu bo ne babatta, naye bandisigadde ne bawulira eddoboozi. Abantu aba kati beeswanta, kati bali mu studio batandise. Kyogamba okwetonda kuno temuli makulu, tekuli makulu. Era Naddula oyo, Naddula manyi yali musawo Muganda, naye kati musawo Muganda eyakola byonna okulogwako naye yaloga. Naye Naddula oyo ne kaakati ayinza okuleeta obuzibu, kubanga obuzibu kati bwe yaleeta wakati wa Buganda ne Acholi, alibukolera ki? N'abalango alibukolera ki? Oba okugaana omulambo gw'Obote okuyita wano. Nadduli y'omu ku bakirimu. Ye kenyini yakirimu, yakikulembera. Teguyita wano mu Buganda. N'agamba ti twakyawa Obote, omulambo gwe teguyita wano mu Buganda. Kakati Omuganda buli lwagenda okukampeininga eri bamulaba nga akola ki? Obukyayi. Waleeta obukyayi mu bantu abatali Baganda olw'obutagumiikiriza bwammwe. Mwagala kulaga nti ki? Mulowooza Buganda eri part of Uganda. Buganda tesobola kubeerawo nga Uganda teriiwo, tekisoboka. Ebintu bye muleeta bino, twagala genda ku ntiko, bibakyaya abantu. Naffe abantu nenzija, nze ndi munamateeka, ndi kinasoma buli kimu, naye nenzija neŋŋamba ndi kadeyideyi kankolere Buganda, ne munvuma mu ngeri gy'okugamba nti atufunye omuntu bw'ati, katumukwate bulungi abeere kufa atulwanire ku nsonga zaffe. Temubyagala ebyo. Kati Buganda tesobola kubeerawo nga terina bantu abatali Baganda, tekisoboka. N'ebintu byemukola byebireeta ebyo, oba okitegeera, byebireeta ebyo. Kati gwoleesa obukyayi, abalango tebasobola kuwulira Muganda, Abakyoli tebasobola, kubanga ogwo wakola ekintu kimu, okitegeera. Kakati mugamba President Museveni Munarwanda agende. Kakati omanyi Abanarwanda bali mu Buganda, genda Engoma, genda ewa Bulemeezi, eyo yona yona si be bajjuddeyo? Mugenda batta, mugenda bakolera ki? Bw'oba oyogera ebigambo, byogere ng'omanyi gye biraga. Yogera ebigambo ng'omanyi kiki kye bigenda okukola. Tubeera ku mikutu ebyebweru bayita diaspora, bonna bali mu kuvumirira Banarwanda. Museveni Munarwanda, Tuguma ayogedde Munarwanda, gunda agenze Munarwanda. Mwakalulu k'Abanarwanda temukeetaaga. Anti mwakalulu k'Abanarwanda temukeetaaga. Mwabali erweru, abali eruddawa ba NUP baani, akalulu k'Abanarwanda temukeetaaga, tubagobe bagende. Omanye ewaffe babagobako ne bagenda, naye bwe bagoba kyabataasa ki? Babagoba ewaffe eyo mwankole yonna, bagoba Abanarwanda ne bagenda. Yes, babagoba mu 80, ndowooza Obote yabagoba, naye bamala ne bakomawo ne badda nobadde bati tebazze bwe bagenda. Kye kyaliwo, bannange, nze kambabuulire, mwegendereze okuleeta ebyo bya tribe bye muleeta. Abantu balaba, abantu abakola emirimu egiri egitegerekeka tebafaayo ku ggwanga. Yesu bamubuuza, oli baganda bo bali bweru bakulinze, yagamba atya? Yagamba, mwe abali wano mwenna abaze okuwulira enjiri eno gye mbuulira, be baganda bange, be bamaama, be bataata. Naye mwe muli awo mwefuura bugundi, tugenda Buganda ku ntiko, simanyi ffe biki. Ebyo tebirina kye bigenda kuyamba, tebirina, kubanga Omuganda eyasuze enjala teyetaaga Muganda kumuwa akawunga, yeetaaga omuntu omulala kubanga yakamuwa. Omuganda omwana we atasoma teyetaaga Muganda kumuwa scholarship omwana okugenda okusoma. Munjagala mutegeere ekigambo ekyo, mutegeere ekigambo ekyo kyetuba tugenda nakyo mu maaso. Naye otherwise ebintu byemukola si birungi. Muleme okumuma Museveni okuba omunarwanda, wabula mumugambe yetonde ebiriyo, yetonde ebiriyo. Ate bweba yetonze keyetonzeeko nako mukasiime, kubanga mwe temwetondangako ebikolwa bye mwakola. Yes, mwatwala no oba kuli general oba tekuli, mwatwala amasaza, ettaka ly'e Bunyoro lyonna mwaliba. Mwalina amasaza 2, mulina amasaza 18. Lwaki temwetonda ku bantu bali be mwaleeta by force ne mubateeka mu Buganda? Mwajja mwankole ne mutwala, mwagenda e Bunyoro ne mutwala, ne mugenda London ne mukola ebintu byawe. Lwaki abantu temuboogerako nti wali twasa ensobi? Embaale, ettaka lye mwatwala Embaale, muli ba absent landlords. Ne Bunyoro kati mukyali absent landlords. Mwetonde. Ono naye yeetonzeeko ke yeetonzeeko, nammwe mwetonde, tutegeere nti ensi yakwetonda. Naye bwe kitaba ekyo, muleke ke yeetonzeeko kamumale. So lwaki yagambye especially the people of Buganda? Anti ye kati ye yayegadde, anti ye teyatwetondedde. Oba mwe kye yabakola? Tatulabawo, alabawo Buganda. Nze kugambye Buganda gye yeesibako agenda giraba. Obugabe bwa Nkole yabugjawo n'aleeta obw'e Buganda, n'agamba nze Buganda mbazizza, yaleeta gundi, yaleeta byoya bya nswa. Okitegeera? Na buli kimu kyonna kyonna kyonna. Kati ne Kasese takyayogera, ne Ruda takyayogera, kati ayogera Buganda. Buganda n'obw'onoogyesibako President Museveni nkurayira tekyakwagala, yakuvaako yakuta. Luli baali bakubye akalulu, singa Sankore, singa si Northern Uganda, singa si Eastern Uganda kutaasa nekuwa akalulu, Buganda yali ekubye akalulu. Baali bakawadde Kyagulanyi muyaaye waabwe, bo tebafaayo nga bakadooli emwanya emyufu wali ogenze. Naye abaakutaasa kati tobaliiko, kati weetondera Buganda n'obwonookola tebagenda kukwagala. Muga Katonda mugulu, Museveni yeesibira bwerere ku Buganda. N'obwonookola otya, olemeddwa okukola ebintu abantu bye beetaaga nga si togendedde mu tribe. Njagala okole enguudo, njagala oleeta amasanyalaze, njagala oleeta amazzi amayonjo, njagala abantu bajje mu bwavu, njagala abantu batereeze mu byensoma, njagala abantu bakolere byonna bye bandyetaaze. Naye ove mu byokugamba neetondera Buganda, tonnakyo gyetondera. Ffenna otukozeeko ebikolobero, ffenna ffenna Abaganda n'abatali Baganda. Naye abagenda okujja mu bukulembeze bajja kuba Baganda. Nkugambye kati bakajja bali 8 abagenda kwesimba okuba pulezidenti. Tenavaayo Munyankole nti nzijja. Ekyo kikulaga ki? Abaagala okujja mu bukulembeze Baganda, ojja kugenda sebo, ogenda ate agenda kujja mu bukulembeze agenda kuba Muganda. Nze nkulagudde. Nva wali emijera wali omanyiiwo wali emijera wali kirira bwoti bw'oba wali Nyaburiza wali waguze wogenda okuzimba kirira awo bw'okirira. Yaguze Nyaburiza, bayitayo Nyaburiza ekyalo kiramba akiguze. Kirira awo bayitayo emijera wenva. Ndi muzukulu wa Andereya Gakyalo. Genda obuuze, sina kyenina, ndi mwavu. Wasalawo mbeere bwatyo, kitange yalwana naawe yakutaasa embalala, naye kitange n'afa ne mundeka awo. Nze kambonaabone kanfe bwentyo n'obwana bwange nga tebusobye, ne kati bukyali waka ne school fees zirina, tebunaba school fees zirina. Nze abaana bange kaleme okusoma, kambonaabone katufe nga tubonaabona, mwe mugende mu maaso. Naye ekiseera kirituuka basajja mwe mulisasulira buli kimu. Bangamba ne kapoloti wali oyagala kabba kali ke yasooka ogulira. Keyagula wano yawanakawo bakanemesa bakagundi yakatunda Kiyimba. Kiyimba waliwo chairman bamuyita Kiyimba, yakatunda, yakatunda kali size kali size 5 ku 5. Museveni poloti yasooka okugula 5 ku 5 yali awo okugundi awo erusazi. Kiyimba agitunda, nali njagala nzimbemu akayumba. Keyagula yalina sente, yali asula Kireka nga avuga, yali asula Kireka. Ku mayumba ge yasulangako tegaali nagage, gaali ga Hajati. Waliwo Hajati omuwe yali asula awo, Hajati Biira waali ekireka gye yasulanga, ku nyumba za Hajati Biira weyasulanga ng'alina kibenzi ekya yellow nga kyavuga, kikadde kikajambiya nga kyavuga. Genda ogenda obuuza abantu ekireka awo. Museveni oyo gwolaba naye akati ebyo akyabimanyi. Ekireka bw'ayitawo alaba nti wano nali mbaddeko wano. Tombuulira kati okugula kapoloti ye yali alaba nti ezo sente zaalina keeko ye ko bapimanga luli tebapimanga bagiranga bwe bati twakapima. Nze nakapima ne Kabuye, chairman Kabuye owe anti kati nze baŋŋamba waliwo abakadde abali awo ab'oku kyalo be baŋŋamba ninga nze kankatwale ne bannemesa bakabuye abo ba NRM ne Kiyimba. Kiyimba n'amala n'akatunda. Nali njagala kuzimbawo akayumba, bannemesa. Ngulidde. Kubanga nali ku LC. Nali ku LC. Nali sula ani nali Lugala, nali ku LC okumala myaka 15 nga nze secretary w'ekyalo eky'e Lugala. Nje nabeeranga so nali kimu kyonna nali nkiwale. Museveni naviiramu awo, ffe tuli mu loss. Abanyankole tuli mu loss. Nedda, bakulimba. Abanyankole tuli mu loss. Ono yatusala, yatusala ekyemwanyi analiyo anali nemwanyi mutubuntu bagamba acres 4, analina acres 4 ewaffe, bikoro bibiri bisatu ebyemwanyi ebyo ebigenda okugira ekyuma ekyo kibeereyo. Nze sirina buzibu, yakireese ye bali kukireeta, era bamuyita Tugume gwe bakiwadde, ndowooza akikulira. Nze ebyo si tebinkwatako, naye njagala kugamba nti abantu bali bubi, abantu bali bubi. Tugume, mbadde njagala ompe gwe nga munnamateeka ku nsala eno eya kooti ku musango gwa Nalukoola. Kooti bubaka ki yadde esindikira abantu b'e Kawempe North? Anti yakulaze nti Kawempe North tebaali ready kulonda Nalukoola. Kooti. Kubanga Nalukoola yajjayo obululu 17,000, naye nga sente zeyateeka mu constituency ziwera akawumbi. Gye yakajjayo amanyiyo, ezimu yazeewola n'endala gyeyamanyi gye yazijja. Yakwata miliyoni 3 n'abiwaayo eri okumuwa kaadi. Ovudde ku ekyo anti kati bamuwayo abwereere. Ye kenyini yayogera ki? Ye kenyini yakola ki? Nze tubimanyi ebyo byonna byonna. Lwaki bo tebakolako vetting? Bweba mulina akakiiko akavetinga bannammwe, lwaki mwe temwekolako vetting? Muleme okutubuzaabuza nammwe. Nalukoola ku 22,000 egy'abalonzi, 29 egy'abalonzi egiri mu Kawempe North, n'ofunako 17,000, obeera oyiseemu. Tugambe nti NUP erinayo abantu 17,000. Anti nze kugambye, abantu nga bakwagadde sebo bajja ne bakulonda. Kakati Nambi baba eyajja n'afuna obululu 9, n'afuna 9, ate nga tetwamanya ebyava mu polling stations 14. Kakati gwe omuzanyisa nga candidate we yasooka lwe yaliyo yafuna 3,000, Kasenge Segirinya bwe yafunira 40,000. Kasenge wa NRM yafuna enkumi meka? Onaze afunye 9, naye n'obuvudde mu polling station 9, 9, 995 bwe ziti. Yafuna 95. Kakati oyo ate nga nebyava mu buli obululu bwe bagira nabwe tetwabimanya. Ate oba omuzanyisa adda mabega oba abadda waggulu? Abadda waggulu. Ati mmwe bannalukoola b'obukofiira mwambala bwa bwereere, muddeeyo mu kalulu mulabe. Era kyemugenda okukola, mugenda kuddukira mu kooti nga musaba gundi, musabe appeal, musobole okubeerayo ekiseera kituuke kigweko. Naye mwandizeeyo ne mulaba akalulu, bandi bakubye akalulu ne mukkiriza. Nedda, ate bamukuba akalulu, nze kubanga bamukuba. N'abaalonda bamukuba akalulu. Nalukoola nze nkirina, I have it in my heart, bamukuba akalulu. NRM yalina abantu 55 ku buli kyalo, ekyalo byalo biri 47, era nga bali well facilitated. Nze kyemanyi obulungi, singa buli obululu obwali wali singa babubala, Nalukoola ali tayitawo. Naye mulimu abantu abali mu gavumenti munda abakolera Nalukoola, abayagala NUP. Bali be nakugamba nti NUP ya Muhoozi, bagirinze, bagitadde awo, bagimukuumira mpaka 2031. Fe yali yatugamba nti agala kujja wali we yabeera presidential advisor, senior presidential advisor. Taata we bwe yamanya nti ate bigize bwe bityo, n'amuwa obwa CDF. Naye Muhoozi yali agambye candidate wa NUP yajja. Kati mwe mulowooza nti yatandika PLU, simanyi biki biki. Muhoozi wa NUP, era 2031 ye candidate, era yakola bino byonna byonna okuprotectinga ki bano abasirikale abagamba nti bakola efujjo e Kawempe. Babaleete, twagala babaleete bagambe nti omusirikale gundi yakola kino. Twagala report. Kati abasirikale banaabwe tebamumanyi. Muleete report. Oyinza okubijjayo gwe? Oyinza obijjayo? Bonna yabaleeta be bano bali mu kintu bwe kitu. Muhoozi basobole okulaga gundi gundi ayitemu, balage nti yamaanyi, agezaako kuteeka gundi kugiteeka mu vibe, NUP kugiteeka mu vibe mpaka 2031. Olwaleero kakati, yes, olwaleero kakati. Gundi Kyagulanyi nobwaba agenda kujjayo 0.0 mu kalulu, alina okukagendamu, yendagaano. Alina okukagendamu, yendagaano, alina okukagendamu buli ngeri yonna. Tugume, nga tumaliriza, DP nga tenabagenda mutabamiruka, yagendako ewa General Saleh. Bamemba ba DP ne batabuka olugendo ewa General Saleh. Ogenda wa General Saleh musango? Kati obuyinza yali agenda kumujja wa General Saleh? Yali agenze for development. Ate development ogendayo ng'ogenza okutuuza, omanyi Mao, Mao, Mao naye atusobedde. Yakawangudde. Mao ata yakabbye, yabbye akalulu. Nze nina abantu benina on record, awatali kugamba nti ki, babajje Nakasongola, bakutte ebintu bye Nakasongola nga tebabeerangako bamemba ba DP, ne babatwala embalala ne babalonze. Abalala, wulira, abalala ne babajje Northern Uganda. Eyakunze abantu ba Northern Uganda bonna we waali, bamuwa sente n'abakunga beyaleeta bonna nga tebabeerangawo kuba bamemba ba NU ba DP. Bakikoze, nze bonna mbalina, bonna mbalina. Tebisobola, tewali aligenda kujjako Museveni. Nze nakugambye, siza kumala biseera byange nga nesimbawo, kakibe ku bwa memba bwa palamenti, kakibe ku bwa pulezidenti. Tewali mulamwa. Oli yayita mudda, bano basalamu busazi. Mao yabubye, bamugoberedde nga nenduula evuga ng'obululu ebokisi bazitwala. Kakati gwe ziriwa gweoyinza okwebalira akalulu kobaddemu? Ah. Ono Mao, Mao yagamba bane nti bakoze omutwe, bakuza omutwe nga mmale, naye kenyini naye akuza omutwe ng'emmale, kubanga ekikuleetera obutazimba wansi structures, n'oleeta abalonzi abatuufu aba DP kiki, n'oleeta abatali ba DP bajje batabangule abalonzi akalulu mbalala, si ba DP. Nze kugambye, it is on record, nze nkirina. Ababaka bavudde Nakasongola yonna tebabadde ba DP. Abantu bonna abavudde Northern Uganda bonna be baleese si ba DP. Ne mwankole, nze omuntu owange wa fiiru waliwo gwemanyi omukubo ava Mijera, yabaddeyo bamuwadde 20,000. Twali mutwalize muli nze bubbi bwammwe sinnana kyembaagaza. Gwe siibula abatulaba. Abatulaba njagala basiibula. Ndi muzukulu wa Andereya Gakyala okuva Emijera, Kakuru Town Council, Ruhama County, Ntungamo District. Nze wendi kubabuulira amazima. Mukama bw'ali banyambye nkyali mulamu, nja kusigala nga mbabuulira amazima. Bwali banzije mu nsi eno, nze nabagamba temutaawaana na siminti wammwe kuteekamu sente zammwe, mwazinyima nga ndi mulamu. Njagala munteeke buteesi mu ttaka wali musimbeko omuti gw'omuyembe. Toyanza Tugume, tukomyewo ne Gideon Tugume. Tujja tandikirawo olunaku olala. Akuuma atakuumira mpeera.